nesooka musigale ku bituufu, mwoyo wa Mukama ajja kujja. Amina. Then muli the evangeli bana abatume bali mu kutya Abayudaaya nga beekwese bagaddewo, bali mu nzikiza, bali mu kusoberwa, bali mu kutya. Yesu n'ayingira nabaga emirembe gikumbwe, emirembe gibakumbwe, n'abafuwako omukala bagamba receive the Holy Spirit. Mufune mwoyo mutuukirivu, bwemunaamala okufuna amaanyi ga mwoyo mutuukirivu, ebibi by'abantu bemunaasonywa nga bisonyiriddwa, ebi abantu bemutaasonywa nga bibasonyiriddwa. Kakati ffe engeri kyemuno yagiwa abatume nga Petero yakulira ttiimu eyo, obuvunaanyizibwa bwo first priority yabwa bafaza okusonyiwa ebibi by'abantu. Era zonna kukwata ndi faza, at least a month I go for confession, not because I'm a very sinful man, a very sinful priest, but because I'm a human being. Very hard to live without annoying anybody with my age. Kizibu okubeera ngatonyiza bantu. So nze buli mwezi ngenda jusangu kuba kino obuvunaanyizibwa Mukama yabuwa bafaza, naye ate nammwe n'abawa. Kakizibu nnyo okubeera mu abafumbo ne mubeera nga temusobola kwenyiiza, era obufumbo butali mu nnyombo si butuufu, si butuufu. Because bano bantu mwami na mukyala temwakulira wamu, mwesanga and you forge way together, ne mulaba you make things work by force, nga bwesanze nosanga omuwala nosanga omulenzi ne mweramamu buli omu byanoonya, abamu baabalabira na bulabizi n'otandikiraawo. Ah, ne mugenda ne paka ne mwangala paka leero. Kasiba kitegeeza, that's why obufumbo buno bujja batuusa mu ggulu. Because obeera n'omuntu emyaka n'emyaka ng'olina okumusonyiwa. Forgiveness is a part of life. Ffe mu bigo naffe babwana mukulu ate ffe tubalonda, nammwe temubalonda, babasimba busimbi Father Kasireti awuuyo Paulo. Ah, ne mutuuka naye oba mumwagala oba temumwagala, byakoloba byebyo oba sibye ebyo, abeerawo paka lwavaawo, temumulonda. Ne Father Nick alina kuguma bugumi, yes, kubanga si yalonda, yakuba akalulu. Singa abamusaba balina chance okuba obululu ku ffe, oba singa bacurity balina chance okuba obululu kuba namukulu, singa bamutibadda, singa bamutibadda, tuyinza okubanga ffe abaliwo ffe twebeeronda banokuba netukuba akalulu. Ne baleeta buleesi bwena kugumiikiriza, naffe kati mu kigo tubeeramu okwesonyiwa, n'omusonyiwa muno n'omugamba oyo bwatu bwali abwatuka. Kati abakristo abaafe empiki ne bagamba nti alimu obuvubuka nina batwala sipiidi, kubaffe bavubuka basoseeyo mulina kubeera, ne bagamba kati sisobola kubeeraga Father olina otuyiga, ne bagamba muli banjo bayiga, mumulina okuyiga nze mpaka wenaagenda. Forgiveness yabwa mufune mwe mutuukirivu musonyiwe. Bw'otasonyiwa omuntu omusiba, naye ng'agamba bw'onaaba osonyiye ojja kulyetinga sipeesi okufuna mwoyo mutuukirivu. Kiba kitegeeza waliwo ebintu mugwe bisobola okugaana mwoyo wa Mukama. N'agamba era taamu yasooka yabuzabe basatu asembe, naye n'agenda ng'asika, n'agamba oyo amalira emyaka ebiri nga yabakulembera, naye n'agamba maama w'okujja n'alemerako n'amuteeka watuufu. Awo abazadde mu ntandikwa ya vocation zaffe, kintu kya nnaku nnyo okkulira mikono gy'abazadde abatasaba, gy'abazadde abatamanyi kugenda mu kelesiya, abo tebasobola tulambika bulungi, we end up into wrong professions, ne tusoma ebintu tutalina kusoma, then we end up failures. So mwetaaga mwoyo wa Mukama. Kati gy'abasaba ng'afunika poyi, mutambulire ku nnono temuva mu Yerusalemu. Abafumu mukkirizibwa kyera okugenda okwejjusa obutaba na bibi. Mugamba waka mutekengawo okusonyiwagana, mutekengawo embeera enaasobola okuleeta mwoyo mutuukirivu maka gamma. Amina. Soma naye saba ekirabo kino tukikozese kya mwoyo mutuukirivu tusobole okubeera n'emirembe maka gaffe. Mwinake mufunyeemu awo, mwinake mufunyeemu. Yediini emanyikiddwa nga bonna basoma eyo, nga diini ngundiivu nti kitaabwe nyaabwe n'abaana bonna baddiini eyo. Amaka gabeera gazitowa nga n'abakulu b'eddiini weebali, babeera bakristaayo bonna balevulandinga weebali, bafaasanga weebali. Ekyokubiri empeta, empeta ezitoya. Edda ennyo ng'ali mu seminaaliyo nasomako ku bintu ebibiri bye basinzirako to be globally recognized as a successful person. One of them is illegal marriage.
Olaba ne secular life recognizes illegal marriage. Abantu bonna abatalina legal marriage tebazitowa, tebawera. Temukeke obuli psychological, obuli mental, obuli physical, obuli social. Bugambe mpeta, obufumu amateka. It sets free the couples, the couple. It increases confidence. It increases connection. It increases the relation of these people. So of mobay. Mukumanga vows. But it's in each other chemalaganya mukama. But you watch whom of mixture. But in life, no sacrifice, no gain, no pain, no gain. Monsimon Navantubaga. So Banaban, Basuranga Mona, emergency go home. Nalesonga ziri wezili kazibeerabo kumpi ebbanga lyonna. Then ne bagamba abantu bano bafunanga mu chance ezanyamu ne bagendako autu ne bagendako wa ne bagendako wa bafunangamu obudde ne wano omugwanga tekitulimu nnyo n'abazungu bakifuna balya nnyo ebweru ne bagendako babiri n'omwami we oba n'omukyala ne balyako ekyeggula bweru ne wano osanga abakazi abamu bafumbye paka emyaka n'emyaka. I was going to go out. Ne abana ogenda mu chaji omukyala atuula eri omwami mabega buli omu ngaalinga apiga munne tebaagala kumanya ye babiri babeerawano abantu gye bakoma okukula n'okwekyawa n'okwemanyiira ennyo naye abantu bafunakoma nnyo twavuye mu byalo enjala abamu teziriimu naye mukama n'akusitula bweyambala esuuti onyuma naye nga tuvudde wala mukama gyatujje n'atuwanirira. For the past 3 years, 3 to 4 to 5 people die per second. People die. Nadie Mokono for hospital. More people dying more than ever. But when you're going to Maruadio, I've been doing the studies. So far, I'm going to tell you about Mokama. I'm going to Molina, Ningi de Munumba, Numba Yaman, Gilman and Mundi Fu. Munimovicomena, say the Tulina. Tuline bitibwa mukama twaddo bulamu naba mutukoze ebikolobero twonya moyo right tuchali bagamu ne mugwanga muno muli mu abantu bali bade bafa ne katonda abaleka olwensonga zizo tamanye nakuleka bu nege bikolobero byakoze bingi nyo bisipikanga ne sitani naga ati mukama nabo ebyakola sobola kubikola so tulina okwebaza mukama bantu bangi bade mukola obwezi nga tubanina bakwata kukwasi nga loji samu nazonazo kumanya amanya ne motoka kyovuka naye mukama n'atukuuma olwo n'abasukkawo ne bakola ebintu nabategeeza abantu b'empi gye baffe ne bagamba hanimuunu ebudde kyekyolwaki twafuna empeta nga ya kyuma tewandibaddewo muyaga bwyita mu kyuma kumenya laavu y'abafumbo that's why empeta ya kyuma sinyagala okwebaza olusaki gye nasomako oli yabuuza bintu ki ebyawangaza obufumbo ebbanga ebbanga eddene yakola research ku bafumbo 152 nazuula ebintu emu sibijjukira naye yazuula bino 1 ku bafumbo abo 151 bonnabonna baayogera ku nsonga zino ezabakuuma 1 abantu abo baasabiranga wamu saala babasabira wamu saala ezabaka ne Holy Cross Ministries bamanyi nti bagamba a family that prays together stays together. Prayer ebikirira obunafu bwammwe obusobola okweyolekera mu kukuza abaana ne mukubeera awamu essaala egattagattawo ebitatuuka mu mmwe weyambira so abafumbo baasabiranga wamu that's one. Number 2 abafumbo baalyanga bonna emmere ennaku ezisinga obungi mu wiiki baalyanga bonna ensitulire ez'edda nga mulya mwenna ku ddiiro pena ekyokusatu baasulanga bonna mu buliri ennaku ezisinga obungi mu wiiki ate ebitanda eby'edda tebyabeeranga bino bwaguuga nga kyenasanga eri ku gundi wali omuntu eyansulako eyo ekigo ng'ekitanda kyayo osobola kibaako vertical oba horizontally nagenda wano wanuma nakeera wawonye ne mugamba nyongeramu ekiro kimu nanga fatha nkikuwadde nensulayo naddeyo mu mifiri ku mmande obanyuma okukamana
Nyamutando weda wabe langa mchono. Nge tekango ino mungu atako. Wabe langa osi naiti. Ngeze na kuzidu. Wino kulide nchacha ye kwa. Nikorobola. Nogamba yono wange omutufu. Soka basula anga mwona. Atenga nensonga zili zili ze mutegede. Tezabu langa wo. Zabe langa wo. Zili nensonga zo tegede zizizizizu. Emele nyonge leze ye che guru. Nena kuzayamba jila nemi sana. Emele yu. Tiyabula anga wo. So ya vela anga company meti yoku sula wamu. Nena kwa jimwako mwako kukye mele yu. Love ya yonge la nenyu eda. Atenga abachala wabe langa basale. Nye mbade mwotele kirabu ze wanga fanta. Yogea kupana kumbia. Pana kumbia iti ni dead. To mtuwa inki do kulidinga inaka jini alinga agena mwotele kongo. Ogeno kwata kwa daka jini akaka ruba. Pana kumbia. One month laga fasa. Yogea kusonge yotuli muvi. Tumana mwezi mulamba tu sudanjala. Na ye, abanda basura angabo mbi. Ebanga basura angabo na. Ngane songa zili weziri. Ate wanu Afrika abachala bali baba kusa bulungi baba gamba nobe gobwafu mukama na mwa sente wanunga CEO na jo wa CEO mu office na fulano mu kisenge na gamba mwami mara kupa pressure oli nyo bulidi aenda loku mara kunya ko wana mu Uganda katunwa wasajja abafu abawasibwa bali makomera na ete bogera bali makomera mateka kasente ezali mu nyingi zana bufumbo ne sali wo zana bufumbo kugamba katika angume kwebe, bitu minye mito mfumbu. Na yeni, maafundi kila. Watu ina, tu kukuta, wakukuta, kukuta, wakukuta, mbili munga kukuta, kato kukuta, kwa tu mfumbu, mbunye nyo. Bene songe ndala, yali ya sente, obwavu, bayo na mfumbu. Bene neshi ndala, ne sente nyingi, zano na mfumbu. Na dalanga abachala, abazifunye, na abami, abamu, abatama nyira nyo sente. Amani sente zino zina amateka. Sente tebaji kunamya. Buli wokunamya sente eswala nebula. Kitu cha kutuka na checho. Bachi kuwa wali erubaga nebakubire engalo nebachibalekamu. So buli mwengi jyo kitambuza paka wachiri yawo. Tuchebalize mukama. Then wali njaba wa outline. At then bwenama na masomo gan tujemu point emonga tobulira kuwe mutochirivu. Deno namaliriza mfunikire no bugambo butuno kubufumbo bwesimanyi nyo. Amina.